Makerere University Water Reed Project emiaka 16 yebadde dukanya emirimu gye kitongole kya Orphans and Children's Program mu district nya esikola Greater Mukono omuli Mukono Buikwe buvumane Kayunga nga kyateekebwawo okubudabuda byobulamu okuyambako mu byenfuna saako n'ebyenjigiriza. Abaana abazaalibwa n'akawuka basinzidde wano ne balaga obutali bumativu olw'abantu abasosola mu ngeri ezitali zimu okumibwa omukisa okusoma. Nawe Temera Shida nga wangala n'akawuka agamba nti society ekyalemeddwa okutegeera nti wakyaliyo abaana abawangala n'akawuka ekiviiriddeko okubasosola. Muyinda Bruno agamba nti ne wankubadde nga abazadde be ne community bamusosola naye yali amiddwa omukisa okusoma wabula Makerere University Water Reed Project yamuyamba n'asoma era n'aweebwa omukisa okubudaabuda abavubuka abalina akawuka. Nengamba nti nedda ekimala kimala tuteekeddwa abantu bano kukkiriza nti ne anti tekikoma bukomye kuba nti tulina kubeera nakawuka ka Mukenenya wabula tulina okubaako ebintu ebiwerako bye tulina okukola tugeza tulina okugenda okusoma tusoma ate tumaleko era nneebaza MURAP ngeyita Movisi Program yasonasi yasobola okunsomesa ne ntuka mu yunivasity ate ne ntuka ne mmala nako ate era yo yennyininnyini nesaawo ne mpa omukisa nsobole okubanga nsigala nnyamba bavubuka bannanga balina akawuka ka Mukenenya nsobole okwongera okubazzaamu amaanyi n'okubadda okutuukirira kuba abaliwo ebujulizi nti kikyasobera ddala okutuukirira. Ono ayongeddeko nti wakyali essuubi okukomya ekirwadde kino bwe gunaatuukira 2-3 singa bannayuganda bakomya okkereza amaaso. Tukkiriza nti tujja kutuuka mu 2-3 lwa nsonga eriyo enkola ezizze ziteekebwawo tulabe balabe engeri gye bayinza okuyambamu abantu bannaddala abavubuka kuba gwe mugigi ogufuga byonna naddala abavubuka bayinza kubeerawo batyanga baina akawuka n'aba batakalina obutakafuna waliwo programs ez'enjawulo ezize zijjibwayo ezize ziteekebwa ku mmeeza zisobole okuyambako abavubuka abo basobole okwenyumirizamu ekyo kye bali abatalina basigale nga tebalina n'abalina basigale nga bakalina. Collins Kafero nga yakulira poliisi akwanaganya poliisi n'amaka ategeezezza ng'obutabanguko mu maka ye kanaluzaala w'ensonga zino. Kooti zewabaawo omwana gwe bakutte Fired Child oba ofiisi nga bamukutte omuntu wabujuba amanyi okozesa ebintu ebino nti abaka abazadde tebaliwo baafa eki nebalinnya kuvunana ebiyitenga kati tubadde tulina abasawo nga omusawo ogenda okukola ku police report egenda mu kkooti omusawo aba ayagala ssente kubanga baba bamwetaga mu kkooti okutesifayinga naye MURAP twatula nayo MURAP ebadde ebasasulanga ng'etuyambako ku bano abaana era n'ezo ensonga ne ziba nga ziba reported nga tezivaayo then tubadde tu kule nkiiko okuŋŋaana mu bantu okwogera ku nsonga zino ez'obulwadde si zenkulu eziriwo naye n'obutabanguko buno kasita bujja mu maka genderbased violence evuddemu ebizibu bingi nti taata bw'avaawo ne balwana ne maama taata agenda abaana basitebakyalina busobozi nga amaka naye bw'ogendayo olaba embeera sinungi ekitongole kyo kyamenya okutwala abaana baffe ne bafunira famiries endala naye era tuyita mu mitendera professional officers